Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wafe, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Njana mpitizi omukuru John Katende. Abele kufidienu. John Katende wa Ebonzi. Abele kufidienu. Njana mpitizi sana ugamule ngeja wa sanya Karoli Charles Peter Maiga. Abele kufidienu. Njana mpitizi chuwala bimare. Abele kufidienu. Njana mpitizi apuri David Wasajja. Abele kufidienu. Njana mpitizi omukuru gubaita Kasekende. Abele kufidienu. Mathasi Mpuga Nsamba. OHT wa Hooligan Mathasi Mpuga Nsamba abele kufidienu. Andoza njala mpitile Soguna Rubega abele kufidienu. OHT wa Apolo Makubo ya abele kufidienu. Joyce Nabosa Sego Gwao abele kufidienu. Dawudi Mpanga njaga abele kufidienu. Mkulu Bari Mugena njala abele kufidienu. Sara Kagere njala abele kufidienu. Sako Nomuchara gubaita Agnesi na baramba oba mugumuita na baroga naye abere ku video eno abasigadde mujja tusanga yobusanzi nginda kusaba president wa Rachel kulanyi center mumbere ko ku video na dakika 3 njagala kusaba omuntu yenna aliranye saba sajja kabaka oba muliko okumpi oba oli mukwano gwe oba oli muntu wa chama ogenda kodi ogenda ku kundi kodingira video eno ogimusindikire bwana abagalimbisira yo yedembe asobola okuliza katambi kaliro mu bulungi bwako akawulize osanga anaka jamu ekyama kulu okusinzira ku byengendo kuogera kati we basaba ku ntagingira abantu abo asaba mu numero kutukusaba sajja kabaka mugenti musajja watu se njala togere bigambo bino nga kwali oba naka muwa wona wabali kali abasigadde basera joko tasigenda baita nechi jabaka katako kuwerako kubanchi mayi bwokola videos zino yose yoberako mukazi wogene tyaberako bajeno bona byo kwenda abirako abakuru byo kwenda bona abirako police na buli muntu na abirako video no kirungi nyo obaka mbutu sizaddala jibuino kutuka byo muna abutegera bulungi nyo mwe na mwe mbata dawo. All right, ona ku Sunday njagala mu pitira na msajja kubayita Salim Moses obako bayita Bebe Cool njagala ya ku video no bulungi nyo ajulize bulungi nyo era njagala jike emoke emokenya njagala mumpitire abooluganda oba famire y'omusajja Katoka Jubi owe Masaka kati ngali mu komerero zira jya pochera gibamuwera kanyoka wulire kanibaga nti mulwadde wa kansa owoli mutabani we owoli muwala we owoli waluganda kona mikwano njalubira ku video yeno then ebisigadde tujabbe kwasaganya nga video welewe tambudde kati video nga omayi bwentero jikola babuli azamanya obutasoka kuyisaawo mulango wabakamba bange then tuyo katugenda ku video ya tulese sharing a video network amajireke gwetambo za video sharing a video network ajireke tulwana nayo. All right, njala soka na kalanga kagamba the third annual international the third annual gender based violence and so ndija kubera mu gwangira kandi nakoza mweza abiri muenda omwaka omwezo gwa 12 mwaka 2 muenda ekomekereza bega nakoza mweza mu omwezo gwa December 2 muenda omulamwa gwa semineno omulamwa gwa semineno gujja kubeera gender based violence and intersectionality omuntu yenna ayagala okwetaba musomo guno oba semineno ojja tukira omukyala Dorine Kajumba ku simu eyomungalo +16479290340 ku simu eyomungalo semineno ejja kubeera mu kibuga ekya Canada kibaita Toronto mo conference jibaita Toronto Airport Marriott Hotel 901 Dixon Road Toronto on M9W1J5 okumanya bisinga ojja kubira mukyalo oyo asobola kubanga akunyonyola biki ebyetaagisa osobola kumweyongako n'okuba nti akubuulira biki ebyetaagisa okubanga osobola kumweyongako mo conference eyo akalanga kagenda okusembayo banda Uganda mwena jemuli okwetola Uganda yonna mumambuka maserengeta mbuchika dio ne masekati nga okwata ensimbizo n'osubula ekintu ng'ogende kifuna mu amagoba obanga okola business kebere business ya kuvuga kagali ya kuvuga boda ya kulima mwanyi ya kutunda bintu ya kusubula kingo li musubuzi njara kutegeza oba ovuga boda oba ovuga taxi oba ovuga lolo ovuga ki njara kutegeza obubi obufere obokulemesa bannansi ndya n'ensula n'okubavuwaza n'ekigendererwa tuukooye
buli muntu yenama nyinti okola business ngenda kuzo mwezi 10 na mukaga omwezi ogwokuna wagenda kubeerawo okuggala amaduka gonna ne business okwetoola Uganda nga abasuubuzi bemulugunya ku misolo egiyitiridde gamba nga guno mupya kubasabira ko receipt ogwa ifrees tax wa ifrees receipt gamba nga ne 18% VAT gubatadde ku basuubuzi ku bisale ebyobupangisa n'emisolo emirala egitali mu mateeka saako n'egyo emisolo gye batadde ku bintu ebiva ebweru w'eggwanga nga balemesa bannayuganda okusuubula kati gw'obanga oli musuubuzi yenna ng'olina ky'okola yamba ku bannomoggala amaduuka okwekalakasa kuno tekuliko koma mpaka nga gavumenti ya Museveni ne Revenue Authority bajjo ebitundu 18 bye bayongeza ku musolo ogwa value ogwa VAT n'okuggyawo receipt gye batandise okubbirako abantu oba ogwo omusolo gwe bayita ifrees e-tax nayo nga bagiggyewo kino kyekugamba naye munnayuganda kyekkakatako buli banyugiriza omusuubuzi omusuubuzi tagenda kusuubula bintu kitegeeza togenda kufuna bintu byagala mu bulamu bwa bulijjo buli banyigiriza omusuubuzi ebintu byobadde ogenda okugula ku bbeeyi ya wansi ojja bigula ku bbeeyi ya waggulu ebintu mbijja kubula katale kubanga babisuubula bajja kuba bekuki bekumyemu ogutaaka kale ngenda bakubiriza towulirayo kiboozibozi nti atefere tugenda kwekalakasa abagenda okwekalakasa mugende mwekalakase nga temuguddewo maduuka buli omu kimukwatako gw'osanga guddewo edduuka tomunyega muleke gwe kola ekyo tolina okukola ensi eritegeera nti walwanirira eggwanga lyo kubanga bwatakikole naawe kijja kuyisa mulala naawe otuko kubanga obwavu okuluma naye ngaekikulumisa obwavu bugaana kuggalawo maduuka oza mutegedde 16 ogwokuna esigadde ennaku ntono nnyo yinna ku ntono nnyo nzira kubanga ku lwakubiri yesu ku lwakubiri wiiki ejja ggalawo edduuka lyo oba oli walejjalejja oba oli waoleseero oba oli byonna byonna muggaleewo teba kintu kyonna kikola nawe wakagalika w'omuzi waka nowa boda gy'omuzi waka ebisigadde Mungu ajja bakwatirako katugende kalowoozo ka leero then tugende ku kiggulalo gi tutandike video okusookera njira kubaza mwenda abantu abanfollowinga ku TikTok, ku Twitter ne ku bwenyi bw'ekitabo wano buli lwenkola video ne muzisanga ku YouTube ku mitimbagano emira ne muziraba mu nyumba palira ddala kubanga si kyangu mukimanyi nti obwenyi bw'ekitabo Kampala baabuggyako ne mukyasobola okujja mu bungi bwemu temubanga musobola okubanga mu njere mumpa amatu gammwe ne mumpa amaaso gammwe ne data mugomoono n'okujja okundaba so nga ate bimuwulira bya makulu tugenze mu kalowoozo ka leero akalozo kalero kasoke nka kuwemu kechi nyusi chimu ndio kenka kwanjulira gwe muganda wanga aliyeyo tata mama senga koja nkula musiza kansuwe tuli bulonji gakuwe bomunno ere kizimbi somwesi kukubo kulagirira njera kugamba bigambo bino ngabwe nzemba gambe efunde ziwerako nti musimu no tuli mukabuka atere nsino kubo tuitambuisa ko ya jivira ngenda kugamba ekigambo chimu nakugamba nti musimu no tuina chintu chicho atira tuina kintu kyogera gena nacho atira tuina kyofiwa ekintu kyogamba kyo kifiridwa obudde bwacho babutu senti kigenda kuvaako necho kyo itanti kicho sicho obudde obadde obero obudde obadde ono kubira nacho obutu okachiba kitegeza tuina kivwa ko nsongo lwa kintu bwofa tuina kyo twala mu nsimu neri servicinga obo ina abantu boli sema bega abayino kokwatiriza ako kanjera kuga muganda wange mu bintu byonna byokola ebikumenyedde banga muntu uyo zo nokunganya byobogagga njagala nnyo feyo somesa abaana bo njagala nnyo feyo obulira abaana bo ebimu ku byamabyo ebiyo kusifuna dira bikwata ku nsimbizo oba nibyo bugagabyo abaana beweesiga kiba kibi nnyo muganda ngo kufya okufa oba katuna nakuyita nga mwana wo tamayi kintu kyo oba mukyala wo tamayi kintu kyo ooluganda lwaki simutaddemu abooluganda ennaku zino beekyusa nabimikwano beekyusa naye omwana w'ono guno musaayi gwa mukyala wo guno musaayi mukyala wo asobola okubeererawo njala kukubira omulango takungula engeri gye tukeera nga tetumanyiddirwe tugenda kuva ddirwe tugenda kubeerawo ngenda kusaba twala obuvunaanyizibwa obuwulire mukyala wo oba abaana bo engeri bizinesi gyo zitambulamu abakubanja bobanja ebintu byo biri ludda wa na buli kimu ky'olina kubanga tumanya nti olwa ngenda kuwunzika omutwe nnyinza obutadda oba nsobola okufuna obuzibu ne nkomekkeza nga ne mukkomera ebintu byange bifa ttogge nga sirina muntu yenna asobola kukola ki kubindabirako mu kalowoozo ka leero kakulu nnyo ngenda kkajja mu lugero lugamba nti abataka nkwenge gw'olya naye yakutta abataka nkwenge gw'olya naye yakutta abamanyi enkwenge bemu ku binyonyi
ebitala bidwa waka nga bya munsiko ebinyonyi nno bya bula tebitera kulabika nebirabika nnyo mu kiseera nga abalimi bamaze okulima omuwemba gwabwe nga gukuze bulungi gwengedde zo nezijja nezingira mu ssamba y'omuwemba nezitandika ogukavula era oba tozeegendereza ziyinza okumalako omuwemba ogwo n'oba nga walimira bwereere naye era abataka bebamu era enkwengezi ezimu nayo zirya mu zinkwengezi nnaazo olukwe wewaava olugero lugamba nti bataka nkwenge gw'olya naye akutta waaki gw'olya naye akutta akalowoozo kaleero kano kagenda kuba ka bulumi naye njagala mukawulirize bulungi nnyo gw'olya naye yakutta abantu mwenna njala bategeeza mulekeraawo okwesiga nnyo mikwano gyammwe bembuli ebyama byammwe ebiri ku mitima naddala mu abasajja abaakolamu abalina ensimbi oba balina ebintu bye bannaggwadda kubanga omwami oyo gw'oyita mukwano gwo naggwadda munno oba mugagga munno jjukira omugagga agaggawala bintu omwavu ayavuwalala kuba ntalina omugagga mu bulamu bwe ayagala kwekuŋŋaanyizaako buli kimu kyonna kyawulira nti asobola okyekuŋŋaanyirizaako bwe butyo naawe bw'obanga olina mukwano gwo nga mugagga nga naawe oli mugagga kiki ekikulowoozesa nti bw'ofa nga y'amanyi ebyama byo n'amataka go n'ensimbi gye ziri tasobola kubyeddiza n'aleka famire yo ng'etaayaaya ng'omuyaga oguyola enfufu mu kkubo mwe temuyita akazimu ebiseera ebisinga abantu bano abagagga oba bannaggwadda basse bintu ne bannabintu ebiseera ebisinga bakolera nnyo mu buvuyo okufuna ebyobugagga nga naawe gw'oyita mukwano gwe asobola okkulyamu olukwe lwa Yuda Isikaliyoti ne yeddiza ku byobugagga bye byobugagga bwo n'ayongera okuba nti agaggawala lwaki mbagamba akalowoozo kano akolwaleero nga ŋŋenda kwongerezaako ku kalowoozo kano njala bbaza njina ka vidiyo kano aka muganda waffe ono oba muganda waffe omusajja Katoka Jubi gwe baawayiriza nti yatta omwana kumbe byali byanfuna ne bamusiba mu kkomera luzira gy'ali mu kupookera gye baamuwa obutwa obugenda omutta obwafuukamu kansa kankabazannyire mulyoke mutegeera ensi bwetambula mu kalowoozo tukyali mu kalowoozo omugagga w'e Masaka Katoka Jubi gwe baawayiriza nti yatta omwana baamuwa obutwa ne balowooza mbu alina kansa era wuuyo bamuleese emulago musajja wattu takyatambula omugagga yali ayingizanga amanda ga Tiger Head mu Uganda yekka yali agala etuuva e China wuuyo baamuwa obutwa bamuleese mu kansa isuuti so bannaayo bannayuganda mwebereremu oyo ye mukulu Katoka Jubi yasibibwa bintu ebyekimpatiira naye mukusibwa mu bintu ebyekimpatiira obadde okimanyi nti omukulu ono yandiyagadde okulya obutaala ng'akozesa ensimbi ze nga yeeyambisa mikwano gye naye obadde okimanyi nti bataka nkwenge gw'olya naye yakutta abagagga bangi nnyo be yakolagananga nabo abali mu kibiina ky'abagagga kwagalana bano babadde ng'ebbanga erisinga bamulumba mu kkomera ne bamugamba nti omanyi muganda ffe tetwagala ofiire mu kkomera twandibadde tutunda ku myoku by'obugagga byo ne tufuna ensimbi tetuvujjirira abantu abaliraanye yo seriti baabulwa ne tumusaba asobole okukusonyiwa nga bw'asonyiwa abantu abalala ove mu kkomera okola ebirala kubanga ebintu eby'obugagga bikolebwa mulamu muganda ffe oyo ne bamudyekadyeka bagagga banne ne bamukkiriza ne baleetanga ebiwandiiko mu kkomera n'asayininga ebyobugagga ebisinga obungi babitunda ebbanga lyamazeeyo era ebyobugagga ebisinga obungi bitundiddwa naye nga tavudde mu kkomera kubanga kati ate bafuuyira kanwe afiireyo ddala kubanga empapula zino azisayininga nga amanyi nti abantu basayiningira ebintu bamuwagala era waakuvaayo naye we twogerera essaawa zino ku byobugagga bye ebitundu 7 ku buli 10 byonna bye yayita mikwano gye enkwezenge byonna babitunze babimazeewo okuggyako ebyo byababadde tebamanyi nibyebadde bamanyi byonna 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 bitundiddwa olw'ensonga nti zenkwezenge ze mbagambye bataka nkwenge gw'olya naye oba gw'olya naye yakutta kekabadde akalowoozo kaalo
tugenda kuchigwa rwiki. Buti mbala msiza kumadama na Uganda hawa wangali ya monsio na edha kuzo mwezili kuminanya umwezo guwa kuno mwaka bili abili mwena kansipente mlibu unji tutu usemo kanyumero kechi gularuji mbaga na nyumwe na abaga na kanyumero kano kechi gularuji kweto lensio na mjimusi nziru kulaba akatambi kano akatambi kano wakuru wali na bagambi kagenda kubila kawwe gende de zanyo bubango ina obuzibu kumutu wego ina RAM 0.5 GB RAM video eno no juli zoro vanyuma nga katoizo kutajitegira ija kubege na kubele mwonga ambwe muko katika tugende mchigwaru jichalero mchigwaru jichalero njagala chigende chino nchuweleza mkulu kubaita ilanjala mchisari mchimuweleze chine chigwaru jichiche ka mkulu kubaita Moses sari oba kubaita bebe kuru kana chine chigwaru jichalero cha bebe kuru njagala chimuweleza chuguliza mnuji chimuke mumotwe bulungi nyo na ina wono bango kisanze nga chikotteko kiri joli okubango okyaniriza nenge ekigwaro kya lero kya Moses sari bebe kuru olokubanti abantu tukula mubiri na ye atobwongo ne tugana obokoza wamunaffe nga tukula omukulu wono yalabikidde ku mutimbagano nga jja ayogera ebigambo ebitakwatagana nga empale za Museveni sagala nnyo muwabudde naye ndowooza nandiza nyeko ka video ka mchigwaruji chino nendio kamba we chigwaruji ne motegera chichi omukulu ni chiego nimu nigo msaji ya yo gede bigambo chono kupa gendo uwe chigwaruji di chariru kanso kemba we kubichibi ya yo gede theni mawe chigwaruji tugende ku video ya tulesi omukulu na mwamu lagi yeko katika muli ya bigambo ya yo gira na ye before nga sina zanya katambika notuli mchigwaruji mukulu Moses sari nalinko gambi bubango ogenda okwogera eri eggwanga oba kuleetedde omuzindalo mu maaso nga tonna yogera sooka webuuze ku mukazi wo kye kiseera njogera byengenda okwogera omuyitirimu akuwe ku magezi biki byogenda okwogera nakugamba bw'oyogera nga tofunye guidance kuvuwa mukazi wo olabika ng'omuntu ow'obwongo butono era buli muntu akulaba nti omusajja akuza mutwe nga mmale nenga obwongo butono wulira byayogedde reasoning oku discrediting possibility ya mwami Kyagulanyi okubeera omukulembeze w'eggwanga nze ngamba obwongo bwe tebumalaako experience zero okusinziira ku bizibu bya Uganda today we bizibu bya bwavu okusinziira ku bizibu bya today talina bumanyirivu teyeezimbye mu bumanyirivu obwo oba Kyagulanyi okyamulabira eri gye mwakubiranga nze gye mulaba nga kigali kimwasooka okuba abasi atu sijja kukweka okusinziira ku bikolwa bye gye mulaba kubanga today toyinza butalaba patriotic direction ya Africa nkino tugoba bazungu mu Africa and is bringing them back and you All right. Awo tugenda okuva mu kigwaro kyaliro nkiweleze mukulu bebe cool Moses sari okusinziira ku bigambo biwayogedde. Kambo kankuwe kigwaro jinga kiisa mu lugero luno ndi sebusiru bwanjoka zitanyinizo jobira nti yebwa nafa zinawangara. Bebe kuru Moses sari ekigwaro kyaliro kicho nenga kijje mu lugero olugamba ati sebusiru bwanjoka mwattu zitanyinizo gwe zitudde mu lubuto jobera nti nyinizo bwanafa gwe zapangisa oba gwe zapangisa oba gwe zipangisa ndi bwanafa zuzinawangala mukuru Moses sari nakusabye serivisinga obwoge na kwogera soko obuze kumuchara wo byogenda okwogera bikola amakuru wagana munnango kutegeera ekintu ekisookera danjala kugamba ekigambo kimu nti musajja munno bwakusinga nga ekigere togiyitanga njovu eyakusinza aba yakusinze kabere mwana wakuyitako okkirizanga mukulu ebigambo wayogedde bingi nnyo naye njala tukkirize mbulamu nti musajja munno bwabakusinze kabere mukazi munno toliyita ddogo aba yakusinze mwakula abantu basatu gwe Moses sari kuri Joseph Mayanja ne Robert Kyagulanyi Ssentamu buli omu ekkubo lyalimu lyasooka okufuna yalibeeramu
na ya ateni wawiramu omu awasukuru wa mkatonda guya kuata ku echo chumoganyo chikiriza ni ate moja chikiriza rwampaka resonga nti ye yabalabira wo yalabira wo nti alino kuvamu yeyongere ugemageza ako kati mukuru obudde bwomala ngodda ku mutimbagano okuyisa olugayu Robert Kyagulanyi Ssentamu owe ekyokulabira ke kikyamu eri abaana bo ne famire ne mukyala wo era abantu bebuuza mukyalo nasobodde batya okubeera ku bbanga eryo ng'ali naawe naye ng'ate omuntu olowooza ng'omwana omuto kati munnanyinjira kuga ebigambo bino wammanga wagambye nti mugezaako nnyo okuleeta patriotic nga mulwanyisa abazungu ate muleete enkola ey'ekiddugavu ekyo nno endowooza yandibadde nnungi nnyo ne wali weebuuzizaako gwe ayagala okuleeta enkola y'abaddugavu ogizaawo enkola y'abaddugavu okugizaawo gw'ogenda gikola otyo ogizaawo ky'ekibuuzo ekisooka ekibuuzo ekyokubiri mu nsi muno teri muntu agamba nti agenda kubeerawo yekka kubanga teri musajja kazinga abeerako yekka tubeera n'abantu gwe ng'omuntu gw'olina otandikirwako enkyukakyuka ng'otandikira mu bwongo obwo okkula mu birowoozo n'okuteeka ebyo ebikufuula nti oli muntu mukulu obudde bw'omala nga ogerega Robert Kyagulanyi Ssentamu eyakuleka olina ebizibu bingi nnyo nga bino wammanga ekisooka omuzungu waali ajja kubeerawo mpaka tosobola kujjawo muzungu kyekisooka kubanga ne gavumenti gy'owagira gy'osuusuuta ensimbi ebitundu 8/10 ezigiddukanya naawe z'olya ziva mu bamagulu meeru naye ng'ate bannayuganda balina ozisasula ekyo kyerabidde nga n'ensimbi ze baakuwa okukola situdiyo y'abayimbi ne vidiyo ze badde okoleza ebbeeyi ssente ziva mu ssente za muwamusolo ate Museveni ezimu ze yeewola n'azibba ekyo kyerabidde kati obudde bw'omala ng'ovuma Robert Kyagulanyi Ssentamu ku nsonga ezi njala kugamba ekigambo kimu tosobola kwewala muzungu mu ngeri yonna kubanga Abafirika twali mu kwekunganya olw'ensonga tulina ensaalwa wandibadde ogamba nti munnange muganda wange ono twakola ffena bwe twazirunda atuuse ku ddaala ery'ekkula kamuteekemu ko omukono musindiikirize tusobole okutuuka kutuuka ku mugaso gwe gumufeera gwe twetaaga ate ogezaako musika kitegeeza nti gwe wasigalira ddala wakona oli kikonwa njala sooka kubuuza bw'ogamba nti oyagala kukolagana n'abazungu oyagala kuza nkola ya Afrika njala sooka kubuuza nyoko akuzala na kabutuzi wago tuyita maama emyaka gye egisinga obungi agimaze mu nsi kisa Amerika okutuusa jolwa abalamu olwo baamutikkira obugugu bwe bamuzza mu Uganda yali mu Uganda oba yali ku lukalu lwa Afrika nyoko akuzala na kabutuzi nyoko yali mu ggwanga lya Amerika yamala emyaka egisukka mu 10 ndowooza nga abiri baseera bidde oluvannyuma bamutikkira bamuzza okwabwe yali mu Afrika oba yali mu Uganda era yali mbazungu ekyo kitaddaawo mukulu oyina omwana wo mukulu essaawa zino first born wo obudde bw'omala ng'ovuma kyagulo wandibadde okwata first born n'omutuuza n'ombuulirira ku mbeera gy'alina okweyisamu ng'omuntu nga twogerera essaawa zino yanywa ebitamiiza n'ayiika windows era ne bamutwala eyo gye batwala abayiika windows nga banywedde ebitamiiza basobole omuddaabiriza adde engulu amaze omu omwaka mulamba mu rehabilitation center nga basobole omuzza engulu kiki ekyakulemesa okubuulirira omwana wo bw'olaba nga naawe kennyini ensi yakulema n'omwana we ensi asanze enkalubu kati vva ku Kyagulanyi yasobola okukwata ensi mu mikono gye n'abaana be ng'akyabatambuza obudde bumala ng'olumba Kyagulanyi bumale ng'obuulirira mutabani wo anywedde enjaga n'ava ku layini ajja kusobola okutereza bulungi nnyo ekyo nakyo nkimaze ekyokubiri bw'ogamba nti oyagala kuzza patriotic eyo ekifirika edde mu Africa yate Kyagulanyi aleeta bazungu gyera kubuuza ebbanga mukazi wo Zuena lyabadde nga azaalira mu Amerika Amerika mpozi eri ku lukalu lwa Africa Zuena badda azaliranga mu Amerika eye badda Afrika oba Uganda leka kwogeranga omuntu atali mu bugumyeko akatono ebbanga lyonna mukyala wabaddenga omufundisa embuto omutikka embuto n'agenda n'azaalira mu Amerika era ng'okyenyumiriza mu nti abaana babo bazaalira mu Amerika werabidde nti Amerika eri eri waggulu eri
era muzungu era muduga mu America zuwena abadde America iri ku continent ya Africa oweri mu Uganda kitegeeza ntigwe kenyu bado benefiting abazungu ngatwera kubulira mu bagabana Uganda echo kitegedde bulungi nyo oina mutabani wo gubaita Alpha Sali musambi wa kapira gwe kenyini ennaku zino otambula we masagange gongole sibaka bugogo ganti njagala mwana wangolo azanya mpira ku international level era agende kazanya ko ku timu zinene mu mawanga ga Bulaya nenga atolubirira nyogero samba okasaba mu Arsenal njagala kubuza Arsenal poze sangwa mu Uganda obeli ku lukalo Africa Arsenal eri mu Premier League mu gwange lya Bungereza ne bwana abagenze mu siyo na yabazungu ajja kubali na bazungu ate bo gati chagula nyisimanya alisa bazungu ate bo wagire bisiyaga njara kubulira Premier League yala mutabani wasabiremo ya elmu Arsenal gwejo wagira Premier League ba main sponsor basiyazi kati okujonga mwana wage da sabira mu express wa mvira paka bwana afira oba mu Kenya wa mu Tanzania ni wana kastana asuka wano nga agenze bazungu automatically nawe kyosinga okwagala kufuna nsimbi eza bazungu osobola okubeera obulungi siwe kiri kati ebigo bino byongere ngo bimanye bulungi kubanga bisere bisinga ojja funa obuzibu nga tomaze kwogera kati njera kugamba ekigambo kimu wegendereze nnyo ebigambo byogera kyagulanyi yakusinga dda muveeko kola byoyina okukola okujja ng'obwongo bufu wesonyiwe kyagulanyi owumule mirembe kubanga tojja musola yakuleka ekigulanyi kibadde kikyoweka saagala kuyisaamu lugayu nenjagadde kutegeeza nti ebigo biwayogedde byonna bikuswaza ng'omuntu ekisookera ddala okuze oyina n'abazzukulu nga nfundikira ekigula luji era nfundikire ngende ku information njera kugamba ekigambo kimu buli kintu kibeerako entandikwa n'enkomerero enkomerero ya Mukama Museveni etuuse naawe enkomerero mu music yatuuka dda oyina okunoonya ekintu ekigenda okukuumira ku mutindo ne ku mawulire bw'otaakifune nze ngamba tujja kulyako nga weetaddemu ogwakabugu obanga wanyedde omwenge n'ova kulayini nga mutabani w'olw'ensonga ebbanga ly'okoleredde ng'oli mu music industry n'otukoogera bakuwa omuli mu office bakulayize ng'ofuna emitwalo 9 kitegeezo yise vivi weetereze ng'obudde bukyali kyagulanyi yakuleka mayire emitwalo 8 ng'okyali kagaali ate ng'olujegere teruliiko kyekibadde ekigulo lugikyaliro njira tusimbule video. Alright. Mungeri ya munga tuwela tandika video. Muganda fe katoka jubi mwasabile. Nenga wendaba gambia mu video kuna kurokutano. Nti omvubu kono guba tandika nyamonyo. Aino Luganda kuini bia njima ni familia ya Museveni. Naba gambia nti omvubu kono tatumila kubanga abade mu komera. Echitufu chiri nti mkonfamizo na kurajo. Kanyamonyo tabari tali uzira. Kanyamunyo abadde atambulira nnyo mu gwanga lya Canada gy'abadde ayina ne chachi era kanyamunyo ono ne mu gwanga lya Australia abaddeyo nnyo okujja mu Uganda okuveruzira amuleeta mu bamusalire yabadde ajja nga ddibi yamazedde okutuka omuta ali butaala kanyira tegeze gwanga kanyamunyo abadde si musibe nga abeera mu gwanga lya Canada nga era kolera ne chachi ate nga ne mu Australia abeerayo so kati mubadde bagati musajja badde abadde mukomera abadde taliye nabaganti owaka abantu basobola musiba wabula bajja kusiba gwe batuuka okukutta olw'ensonga nti bo tebalina muganda gwe baagala kubanga waali bajja batta okutuuka nga mukoze eki mutegedde ono ye musajja mukulu katoka jubi omuganga we Masaka katoka jubi gwe bawaayiriza nti yatta omwana Hamu wogutwa ni baluwoza mbu alina kansa era wuyo bamuleese emulago musajja watu takyatambula omugagga yali ayingizanga amanda ga Tiger Head mu Uganda yekka yali agaleeta okuva China wuyo bamuwobutwa bamuleese mu Cancer Institute so bannaye bana Uganda mwebereremu kale katusimule video lwaliro kansulenti buli muntu yenna ataagenze oba alumye kutoka Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka nkulamusizzaako wonna w'oli. Okusookera ddala njagala kusooka okwagaliza amazaalibwa amalungi ag'omwaka gw'enkaaga mu omwenda ag'obuto yogayoga IBN Mukama kingirize olw'ebizibu by'olimu
ne bajjajjaabo nabo basobole okusiba n'okutangira abonna abagala okutuusaako obulabe. Amazalibwa amalungi ayibeene era kantandikira wennyini. Ssaabasajja Kabaka, nsaba okukuluma kkuto n'okkuwabira n'okutegeeza nti yonna gy'oli nsaba weebereremu ng'omuntu ebyokwerinda byo binyweze. Weebereremu ng'omuntu ebyokwerinda byo binyweze era nsaba n'obuwombeefu wonna w'oli ofuba okulaba mu ngeri yonna esoboka nga empologoma ento eyali kyadisomako kiro nayo ogikyusiza ebyokwerinda ebyokwenda byayo binywezebwe olw'abatamanya ŋŋamba bagyetoolodde abatajagala kugirabako. Yo nga bweri mpologoma nto ate mwana wattu yeekengera nnyo ate eraba nnyo mu kusirika okwo naye erabye bingi. Kale Ssaabasajja Kabaka wonna w'olingira kusaba onyweze ebyokwerinda byo ate n'ebyempologoma ento weeri okusinziira ku nteekateeka ze ŋŋenda okwogera leero osobole okuba nga obiwulira bulungi nnyo onyweze ebyokwerinda by'omwana oyo kubanga abatamanya ŋŋamba beesomye okuba nti bagituusaako obulabe sinakindi bakulumye oba okukuba mu kiwundu ng'ate okyali mulamu. Awo tuvuddewo. Ebigenda maaso mu bira mu Buganda era nga buli kimu kitambula mu Buganda mukiraba. Okusookera ddala njagala ssegeza Abaganda mwenna gye muli musabire nnyo Ssaabasajja Kabaka, musabire nnyo Ssaabasajja Kabaka, musabire nnyo empologoma ento Richard Ssemakookiro. Wetwogerera essaawa zino omukulu Yoseri Tibaabulwa n'abamukolera akawayika ak'emmengo bali mu kuteekateeka butya bwe bateekateeka Abaganda n'Obuganda. Video zino nzikola sizikolera banafu ba buwongo oba bayina ndowooza mpeufu. Video zino sizikolera abo abeetolobojja ng'abanoonya emisuwa gyamu n'abagooca oba gye muyita embizi. Video njikolera abantu abategeera ebigambo bye njogera. Bw'oba olimu ttuluba lyabo abeebuzaabuza ng'abafuka banaaba era ng'endowooza yo mpeufu oba nga weemagaza ng'oyo anoonya emisuwa ku mbizi, tugenda giteeka ecupa y'amazzi terobinyike mu nsuwa ove ku vidiyo kuba tojja gitegeera kuba kati etandise. Wasanyakalo Charles Peter Mayiga n'akabinja kekonna akali Mmengo bali mu kuteekateeka Abaganda. Kibayita okuteekateeka mukimanyi. Mwenna abantu abakulu abensa abakyalimu empekeemera mutandise okulaba obubonero, enneeyisa n'ebintu engeri gye bikwatibwa mu Bwakabaka bwa Buganda naddala Mmengo. Kabaka omupya Wasanyakalo Charles Peter Mayiga, nkiddamu, Kabaka omupya Wasanyakalo Charles Peter Mayiga yeeteekateeka era ali mu kwewanvuya okwetuusa buli mumu w'ayagala. Muno mwe kuli okutandika okuteekawo emikolo abantu batandika omwaniriza ng'abaaniriza Ssaabasajja Kabaka. Ekyo kyakikoze n'abadde jjo ku kkanisa najja naye kumwamulabye nga maama Nnaabagereka yatuuse dda ate yoono omukulu okuba nti yadde yategese enkwezengeze zimwanirize nga Kabaka era zaakikoze bulungi nnyo kubanga ateekateeka Abaganda. Mu nteekateeka namutaayika eriyo gyenjala otegeeza Abaganda mu miitingi ezituula ez'ekyama nzize mbabuulira butya Wasanya w'amaliridde nti tagenda kukkiriza kufiirwa bya bugagga na nsimbi z'atadde mu Buganda. Lwakiri Ssaabasajja Kabaka asaanawo ye n'asigala ng'agenda mu maaso n'enteekateeka ze. Mu bintu byakola ebizibu ennyo mwe muli kino. Ye ne Yoseri bakkiriziganyizza lunye ng'abenzi abesiŋŋaanye mu siteeseni. Yoseri n'agamba nti okufa n'obutanyagwa buli muntu yenna alowooza nti Mayiga asobola okuva Mmengo lwakiri Kabaka asaanawo Mayiga n'asigala. Nkiddamu Museveni kuno kw'oli, Semwayibosi kw'oli, aba Iso kw'emuli, akakundi ka Mayiga kwekali, buli kimu kimanye
Yoseri ya gambi Mayiga tasobola kuva Mengo lwakiri Kabaka ava kubanga Mayiga amukoledde omulimu omulungi ennyo mwegomba dete mumanyigwe guluwa Bwamara okwata mu kalulu ka Kyagulanyi Ssentamu omusajja amuzannyidde omuzannyo omunene mu Buganda ye wasanya Charles Peter Mayiga okwasaganya buli Muganda yenna mu nabyabufuzi yandibadde avaayo okumakuma Abaganda nti musituke mulwanirire obukulembeze obujja obwa Kyagulanyi kubanga utafunangako Muganda lyamutadde ku bunkenke nga Robert Kyagulanyi Ssentamu naye olwo yakikola oluvannyuma lw'okukunganya bannabyabufuzi bonna n'okubiriza Abaganda abebika abamasaza abamagombola bagatte mugezaako kwenyigira mu kintu kyonna kyakwekalakaasa ngaamukoledde omulimu ogw'ettendo ogwo n'okuvuunika Obuganda n'okusanya buli kyonna kyonna ekyali eky'Obuganda kiteeka wansi mwe mulina omukwasa amataka gonna agaali galemye okufuna mu Buganda n'agafuna bulungi nnyo kati ye agamba tenimu kyemugamba lwakiri Kabaka avaawo wasanya Karol Charles Peter Mayiga n'asigalawo zomutegedde enteekateeka eyo gemaanyi gaayogeza bwe buvumu bwayogeza kwe kutambula nga ye Masaga ng'eggongole sibaaka bugwo kubanga akimanyi nti alina bbaaka mukitegedde bulungi nnyo mu nteekateeka eyo namutayika gyembadde temumanyi mu kusooka balina enteekateeka nti batta Ssaabasajja Kabaka bagenda kuba batuuzaawo empologoma ento ne bikyukamu ne batuuka nogga nti atukooyo musaayi gwa Mutebi oba tukooyo musaayi gwa Muteesa mu miitingi zaabwe amannya gano kanziremu nga basomere gonna mugawulire bulungi nnyo muno mwe muli John Katende Charles Peter Mayiga Kiwalabye Male David Wasajja Mathiasi Mpuuga Sseggona Lubega Apollo Makubuya Joyce Nabbosa Ssebuggwawo David Mpanga Bale Mogera Sara Kagere Agnes n'abalamba wannaabalwa n'abalala kubanga bangi nnyo kati ye Museveni Salimu Sale bakkiriziganya lunye nti baagala Apuli omusajja omutoolo Wasajja David yaba adda mu bigere singa batuukiriza enteekateeka ey'okusanyawo Ssaabasajja Kabaka ngere enteekateeka eno twagirinnya mbulinnya ggere gye baalina yali empanvu nnyo nga n'omuvubuka ono oba omusajja ono mutoola Apuli yali yagula dda eminagiro na buli kimu nga bakiteeseteese nti ono bw'asire bo wakisa omukolo mu ngabo ono yadda mu bigere ebituufu naye omwami ono njagala mutegeeza olwaleero Apuli David Wasajja njala kutegeeza kimanyikiddwa toli mwana wa Muteesa ekyo kimanyi bulungi yes kimanyi ekyokubiri tekimanyi bulungi nnyo nti oli musajja mutoolo ekyo nalo kyensinjala ekitegeera ekyokusatu otunze ettaka lya Buganda lyonna lyolisasula kubanga walitwala mu bukyamu toli wa famire eyo obulombolombo n'ennono Museveni agezaako okwagala obukyusa ng'ayita mu nkwezengezeri ziri mu paliyamenti ezimukolera amateeka okukyusa etteeka erigamba nti obwannannyini obwenkomeredde ku mwana bw'obwa musajja bajjewo akakunizo kali akagamba nti mu Buganda omulangira yenna nnyina abasse Muganda talinnya ku nnamulondo nkiddamu mpulirize bulungi nnyo eno vidiyo si bamitondi si ya ndowooza y'abampeufu ba ndowooza mu nteekateeka namutayika Yoseri Tibaabulwa n'akabinja ke baagala kukwatako mu ssemateeka naye nga temujja kiwulyako mu paliyamenti baleetemu akawayira akagamba nti omwana yenna aba wa musajja omukazi tamuvunaanyizibwako kino kijjewo akawayira k'obulombolombo neno n'akagamba nti omuntu yenna okufuuka Kabaka wa Buganda oteekeddwa okubanga oli waliyo lulangira ate ekyokubiri oteekeddwa okubanga nnyoko akuzaala nakabutuzi mukyala Muganda David Wasajja okimanyi maama w'omutoolo maama w'omunyarwanda akuzaala taata omusajja mutoolo nakusindika ogende ewammwe ettoolo senga obaga yakyaliyo mukole endagabutonde odde ewammwe muve ku ttaka lya Buganda n'olemya kati bannyabo ne bassebo essaawa zino ne banaayambula ng'omuzibe ne bamuwa amaaso nga galaba ajja kukubulira nti Wasajja tolina w'osobola kuyita Museveni bw'akyusa ssemateeka tulina obulombolombo n'ennono obutasobola kukyuka nabagamba Buganda talina ssemateeka muwandiike naye yina amateeka n'ebiragiro ayina obulombolombo n'ennono era mu kalombolombo akakulu kagamba nti omulangira yenna agenda okulya nnamulondo
ateke doku wanga walio ororo fuzi orangira chonamu byonna ateke doku wanga nyina muzara mchara muganda akakawai uwekali wa disika waandike mpuri ya bulungi kuyonna wa sajataina wagwa Yoseri ni Mayiga balo ndada abataka babwe abempyo mujukire nti mubulombolombo obwa Buganda olyo lwangira lwetongodde nyo lwangira lwebulotongola ateera abataka ba Buganda bakulu abebika batula bo ne balonda omulangira yenna gobalamu nti ono asino busobozo busobola okutwala Obuganda maso kati bano bakimanyi bulungi nnyo nti abasakulu b'ebika bateekawo ab'ensoole bajja balondera omuntu gwe baagala sina kingi bajja kumaliza balonda wasajja ekitali mateeka obulombolombo tebuna bugenda kukolera ekyo nti kijja kukola kati gune munateeka kukola enteekateeka ezita Ssaabasajja Kabaka nga mwagala kuyisawo ekintu kyammwe tekigenda kukola kubanga ne Ssaabasajja Kabaka muntu era alaba ategeera enkola gye mwagala okutuusa obulabe ku mwana omuto kubanga mukoye musayi gwa Muteesa gyobera nti kumwe waliwo agubanja oba gubanja eyo nsobi ekyo nakyo njala mukitegeere ndoza mutegedde obulungi nnyo bukyanga lubanga lwa mmindi mu byafa bya Uganda nze jajjanga embogga ne katoogo ibansomesa ibambuulirako tebalabangayo katikkiro yenna mukalukalu ngebyo omulusuku nkiddamu jajjanga embogga saako katoogo bwe bansomesa ebikadde ennyo wessaali ne bajjajja bajjajja bwe baali bantegeeza tebalabangayo katikkiro mukalukalu ngebyo omulusuku nagambye ayine endowooza empeufu oba ali mu kwetolowojja mu kwemagaza nga anoonya emisuwa ku mbizzi vidiyo eno gyesonyiwe tojja gitegeera olwatuuka ffenna abali mu myaka gino egiyingira egigenda mu gyakawungeezi obwakabaka tuyinza obubanyumiza mbu tumanye obulungi ne bwe tusomyeko obutondotono busooka wano obwa Ssekabaka Muteesa na buno obwono gwe tulabako Ssaabasajja Kabaka olwo ne mwena mutabi wookubiri obwatandikawo mutongole mu mwaka gwa 1993 waasookawo Oweekitiibwa ennyo kati omugenzi Josh Mayanja Nkanji ne kuddako Oweekitiibwa Mulwanya Muli Simwogerere ne kuddako Oweekitiibwa JB Walusimbi ne kusemberayo ddala Oweekitiibwa Danielo Muliika lwaki ngamba nti yasembayo ku bikolwa ebikoleddwa Mawiga tebimulaga nti katikkiro aha ono museddekezi nkiddamu ku bikolwa ebikoleddwa Mayiga si katikkiro ono museddekezi abamanyi abaseddekezi mbamanyi nazizi kuno nga naawe kennyini omuntu wa bulijjo wattu bw'obanga ogenda kunyumirwa ebiseera by'eddembe oba mbagayo oba mazali bwago oba ebiseera by'eddembe naffe tukimanyi bulungi nnyo mu nsi yonna ne mu Buganda bagenda okwogera ku byofaayo by'omuntu wattu ng'omuntu oyo bamwogerako w'atasobola kubyeyogerera oba kubiwuliriza nga babisomera abantu okubitegeera naye ekikwewunyisa mu nteekateeka Mayiga gyali mu kkola okuteekateeka Abaganda kyansonyi yakakola enfunda bbiri ez'amazaalibwa nga nnyinimu yeesaza akajegere ng'amulaga munnange nakkomponyirira nga ziizi musajja n'alemerako naguno ogusembyeyo butyo bwe yakoze n'amulaga ekikolwa munne nakkoowa ompunyiriro oliŋŋa engatto ya bofulo naye omusajja era alemeddeko ono kye yakoze ekyensonyi ekyamaze gobe mu kibya omukulu ono kwe kudda ku mitimbagano egy'enjawulo omulino ogenda okusaba kwe yategese ku kanisa y'aba 7CD yanajja n'enkumbi mwetidde abantu bangi nnyo naye njagala atalabye butambi buno nga bali mu kusaba okwo otunuulire endabika y'abantu baddemu
kanisa eyo entunula gye badde batunulamu n'ebyabadde byogerwa n'ebyadde bisabibwa ng'abantu beebuuza wadde baatuyise kiki ekigenda mu maaso wano okuba nti gwe tusabira taliiwo. Ennaku zino tulina emitimbagano nga Zoom, tulina Skype, tulina ki, n'omuntu asobola okulikoodinga aka video n'akaweereza ku baka bwe. Byonna tebikola. Wabula omusajja ono kye yakoze eky'ensonyi mu kuteekateeka Abaganda. Bukyanga lubanga lwa mini byafa by'Uganda, omusajja yavuddeyo n'akola akatambi ng'ayogera ebyafa bya Ssaabasajja Kabaka byonna ebimukwatako, ng'alinga agamba nti ebiseera biweddeyo, ye kaatusooka atuteeketeeke afunze mu nteekateeka singa obudde butuuka Ssaabasajja Kabaka bw'omwagalira okumukunkumula omukono mu ngabo. Nkozesa Luganda lwe mutegeera obulungi. Obutambi bwe yakoze ng'ayogera ebyafa bya Ssaabasajja Kabaka mu bakatikkiro bonna abaaliwo nga siriiwo, nga ne bajjajja bange tebaliiwo, tebakikolangako. Ne bakatikkiro abaddewo ku mulembe guno ogw'omulembe guno omutebe tebavangayo kukola katambi konna kwogera ku byafa bya Ssaabasajja Kabaka nga mulamu. Ono yakikoze. Mpewa dakika emu. Mumpulize bulungi nnyo. Chike mutakaza nye bulungi wano abanda a minute please kare pankate wali balansa nasani kubanga sasa jakabaka na kuzumwezi kuminasa mwezi ukuna awese miaka angaga mungu hida Rosanti Chirunji Rocky Tonton Tugger of the Moonway. Udida Abamba Bimanji Nayava, that's Babi Manji. Udida Nayan was an Abami Manji Chiwachi B. Ubi Jukanya. The Nazi was a Katonda, Ubramba Savasa Jakawaka. Ajera Kanatume was a Oreo Yamso Sizokola. Miaka jinekaga mwa mwenda yawezeza ngabulimu nechefa ichafa yetu kuhu ito kuzao waka waka ekitela kulani kamusi waka waka waguchi wawo mungenye nyeriani atene kutawo ila abamanye biafayo wanubajana wafe Kongo baino waka waka nga wamanyu nyo ila elinya Kongo liba kubwaka waka waishu wako wako Kongo nenga bajuwa adikana nukuta ya ka so si nukuta ya cha awazungu wevaja wevana fiyo waka wako wako Kongo ila tibuwa vauti wada Zimbabwe waliyo waka waka wa vauti wada emisi waliyo waka waka wa vauti Libya Ulaya, Faransa, Germany, Russia. I want to chaffage with you. Era, but Nabia Fire, but Jacobia, Sanavia, Sandavachi, Tagandula, Chasso, Vachitia. Some said the governor, Zanwa, Sekabaka, Edward. Ulida, Ulida. Sekabaka, Edward, Mutesa.
ne namasole sara na lule mwala wa CMS kisoso ongole bebazala kabaka mtjevi uwukubili saka wako mtjevi uwukubili ya singa na kabeja na King's College ya Ude ya Ude yobasu mwanga yu ni mtowe damani na kawombe dama ni nakawombe yefuka na wakilika ye saka waka mteso huku bidi ya gamba njibabali ya hude baso waka na muka tono neka bedja sara na hude nina waka waka nisaka waka waka babela jibia kwela ngate saka waka mtesa huku bidi awasiza na wakereka damali na kawombe bumbi wana bati sosongoli CMS sosongoli elabu bumbi za alibu wa mtala Victoria Nalwanga Victoria Nalwanga ya limuwala wa hamu kasa sechibobo weli nya abama nye mkono ena suti wewali mbuga ya sechibobo katahamu kaso ya sechibobo ya watu wale sazali chapu na ina mwenye mwenye mkone wali kanisa utiko ni wali university nari ya itakaja sechibogo choka sechibogo ne sechibogo hamu kasa kwa inamu na ina hamu kasa nieta kiri wali gabana nuteka teke ni uruenda tuni nzo gama antika waka ya limu wa kari seka waka mtesa oku bili ya wasa naba kereka dama na kawombe mungusene ne ukume mungu enda mwana mungu nana choka kabinti ya chigambo cha Uganda enda waganda wachala wa ibaba wakamanya wa mchala mkuu wa mchala kaduru bari asose ukuwasiwa iranga ya veranga mkuu wa wachala walo na mwaka wa mchala mkazi na iti wakabinti ya akati sika waka mtese huku na maso lesara na ule mchala kabinti ya watu unaba veranga na munga mwika kabinti ya haono boyawasa moto wa kabija kubanga ndaba gereka damani nakawombe yali moto wa sala na lule nero naba babuganda kitabu ni nyabo yomu sala na lule mama waka waka kati namaso yali kalabala wa wa moto chibaita metro enakose nyembaka yali na mirembe mukifu yali amanyi nyo nga waise miaka nga musama nge mbaga yaka waka mtese we abangereza mubuganda okuba kuyita kuvola sekuvola atala bwangako tosola tula muntu byongo okajjadde notandika okwogera ebyafa bya mukamaawo nga wali tekibangawo tebanga yombwa kabaka bwa Buganda wadde baseka bakabunna abali badde kabafuze Buganda katikiri avuddeyo natandika kuvola mukamaawe nga ayogera ebyafa yobye nga wali mulamu kabaka katikiri bwana abavaako njagala ndete yakatambike nyini nga jebbi walusimbi akola ono kyakola omwekitiibwa mulwanya muli simwogerere nga akola ono kyakoze obo ekitiwa ddani mulikanga akolono byakoze njagalo ntiya katambikamu nono mu myaka gye gyasooka saba sajja kabaka mazali bagakuzizza jjo saba sajja kabaka magazali wayakuzizza jjo obadde mu mmenge myaka gigenda makumi abiri saba sajja kabaka mazali bagakuzizza jjo olyoko jjo muvole ovolere mu nabazana ba kabaka utandiko ba manya ga bakabejja kabaka abira nabazana abakabeje babira bakazi bamwe mayiga kabaka abira nabazana tabira nabakabeja ibyo kabeja mbozi za mweza benzi
lekera okuvu ekintu kyoli mukolo kuteka teko Buganda ensinja gale kitegere ngo teka teko Buganda ekifana nyi kyasensekere gwe kati gwe kabaka ali Buganda era lwali njagala motegero musajjo kati ye kabaka Obuganda yamuwambye officially bino byonna byali mukola kuteka teka Baganda kubanga akimanyi mission yabwe baino jigusanga obudde bukyali njagala tuleyo video emu nga bakatikira bali ko bakolono chakoze obano no mukujja biya soko kola bifanagana bino aga manyaga mwega kabejjaga mwega abenzi mu abakopi fu abakopi sosi saba jakatsa sosi saba sajja kabaka kabaka abira nabazana njaga lombuli yakubazana baseka bakabonna bonna bonna go bali bataka kabejjanga ekitibwa kyoko ekitibwa kitaka benja ndi muzana kabejja gundi geno ndetseyo my god itseyo kubazana kubazana baseka bakabonna bonna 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 kabere wa saba sajja kabaka mutesa nga kuliko ekitiibwa muyita kabejja ebyo ebitiibwa mwekaddulu baale simanyi kabejja byammwe byabenzi so si yasa kabaka abeera n'abazaana ebyo kaddulu baale simanyi kabejja byammwe mwabaaka baana abenzi abeera ne ku kirumula nga bakyambazizza sikaati owulidde bulungi mukulu enteekateeka zonna ze muli mukola tuzimanyi nze nziyita mbuyisi zitegeeza nsi era ensi zitegedde ng'obudde bukyalira ezimanyi gwe nagenda okwagala okujja okunvuma njagala otee vidiyo emu ku bassekabaka abaaliwo nga bali boogedde ebifo byefa byagabo bibiri njagala otee ssekabaka omugo bali boogedde ebifange bwali taliwo tabagangawo ona ateekateeka afunza in fact kati yakola bakiyita premeded program ajikola bategeeza ki ekijja y'ensonga lwaki yeetadde buli wamu yayogerera Obuganda yakola buli kimu yateekateeka buli kimu Obuganda yabuwamba dda kansoke nzireko kokoa mu kitabo katono Mbagamye Museveni yagambye nti Mayiga tasobola kuva Mmengo okujjako nga Ssaabasajja Kabaka akoze eki Ssaabasajja Kabaka yalina okuvaawo ekyo mukitegedde bulungi ye maanyi ono omukulu gaayogeza ekyo nga mazo kibagamba njagala okutwala era obuvunaanyizibwa buno okwongera okuluma kutu kwa Ssaabasajja Kabaka mutegeeze nti nze nga nze muzzukulu wa Katoogo muzzukulu wa Mbogga muzzukulu wa Rumbuye nina okunyolwa okw'ekitalo kw'amaanyi nti abasajja bwe yawulizaako obukulembeze n'obalaga omukwano n'obusirifu baakulyamu olukwe buli omu oli sabira Ssaabasajja Kabaka kubanga ekiri Mmengo kitokota sekisaanikire wetwogerere essaawa zino Ssaabasajja Kabaka anoonya gwatta naye ekyama oba gwagamba ekyama tamulaba okusinziira ku byentegeddeko ne ku byemmanyi Ssaabasajja Kabaka ali mu buzibu yoseeri bw'amala okukola byakola byonna yateeka abasajja be mu bwenyi bwa Ssaabasajja Kabaka abasajja bano ne beegabanya amataka ga Buganda abasajja bano bali mu bitongole bya gavumenti ebirere bali ku board of directors board of governors mu bitongole bya Museveni byonna ng'ate ne Mmengo bamala okunyagulula amataka nga kijja kuba kibi nnyo singa Ssaabasajja Kabaka asigalawo at least bagamba nti bwafa bajja kuba bakubisizza ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu nga Mayiga mukugabana ettaka lya Buganda ne banne amannya gano ge gavunaanyizibwa kuba nti obuvuyo bwonna obuli Mmengo tebusobola kuvaayo kuliko John Katende Charles Peter Mayiga Kiwala Byamale Apoli David Wasajja kuliko omwami gwe bayita Kasekende Mpoga Mathias omugenzi Kaya Kavuma Katunda Mujula Sseggona Luboga Apoli Makubuya Joyce Nabbosa Ssebuggwawo
David Mpanga, Bali Mugera, Sara Kagere, Agnesi, n'abalamba n'abasigadde abala bonna. Bano bonna baagaba ettaka lya Buganda ery'enkizo n'eddala etasobola kulabwako wadde okuwako eky'omulwale. Nga at least bagamba Ssaabasajja Kabaka okuwona waakiri bamusaanyaawo ne basobola okwezibika ebintu byonna ebya Buganda, ekyo nakyo ne kiggwa. Njagala otuule mbigere bya Ssaabasajja Kabaka essaawa zino. Essaawa zino. Ng'abantu bonna abali e Mmengo ne beyeyasuubira nti bantu be baamulyamu olukwenya bakolya Museveni. Nga meeting ezitula zonna zimutali zimusalira ntotta avudde waatya kubanga tebaagala buwangaazi bwe bubatawaanya. Agezezzaako enfunda eziwera okweta kukuluzaako Mayiga, Sare ne Museveni n'abali abali e Mmengo ne bamulemesa. Kwe kumuteekako amagye agatamukkiriza adde okwenyenya ne bamuggyako buli kika kya mumbowa nga tasobola kwenyenya. Nga tanakyasobola kukola. Wabula ngenda kusaba buli Muganda yenna gy'oli bw'oba okyayagala Obuganda ng'oyagala ne Ssaabasajja Kabaka. Kola buli ekisoboka mu busobozi bwo mutandike okulwanyisa Mayiga ewaka ne mu kibira. Osobola okukola ekipande n'okisula ewantu nga kivumira obufumbuzi obufutubbazi bwa Mayiga. Osobola okugula amajiga agenziriza. Osobola okukola omusobola okukozesa omutimbagano gwo n'otandika okuvumirira Mayiga. Osobola okukola ekintu kyonna ekisoboka ne mba nga musobola okuba nti mujja obwesige mu Mayiga bwe mba mukyagala kufuuka Baganda oba nga mukyali Baganda. Lwaki mbagamba ebigambo bino? Nzize mbagamba Mayiga n'akabinja akali mu Mmengo bonna basinga obungi ng'oggyeemu ab'olubatu okugana amannya g'ensomi naye abasinga obungi Banyarwanda. Museveni bye yateekayo tebalina kye basobola kwagaliza Buganda. Bagamba lwakiri afazaali boonoona ekyo nakyo ne kiggwa. Omuwulidde ng'agamba nti kyali kyewuunyi Bwakabaka okudda kubanga ensi zino ABCD Bwakabaka tegwaddawo era babuuza lwaki. Ompulira. Kati mu kabinja kali ke nabagamba aka parallel state Museveni ke yakola ke yateeka e Mmengo akakulirwa Mayiga ne banne ke gana amannya g'ensomi tontabaalanga siri kutabaalanga. Buli kimu mukikole kasita temuyingirira mu byabufuzi byange na ngeri gye nkolamu bintu byange. We twogerera essaawa zino amataka ga Buganda gonna agali e Mubende, e Luweero, Nakaseke, Nakasongola, Kayunga, Gomba, Buddu n'ebitundu ebirala gonna gagabanyiziddwa Abanyarwanda era nga n'abakulembeze ab'enkizo bali abaali Abaganda bonna battiddwa. Museveni ataddeyo Abanyarwanda be abagenda okulondebwa okuva ku essuwa n'esooka mpaka ku memba paliamenti nga ye ayongera kufunza nga bwaddeeno ng'omumpembe Mayiga talina kyayogera olw'ensonga eno enteekateeka namutaayi kegenda mu maaso. Mukitegedde bulungi nnyo. Bwe mmala otegera ebigambo ebyo ne tudda wano. Ayogera omu amaga amaga. Ayogera omu akola ki? Amaga amaga. Sinnava mu kitabo wabula mbawane reference eno mu kabokisi. Omusajja mukulu atuludde abadde mu Buganda era ensonga zino azeetegereza. Wulira byakugamba. Wadde byadde bisimbuka ku ki? Ku misinde. Ssebo mukulu mujeebaleko. Kale munnange naawe jeebaleko. Kale ssebo. Emisinde gy'Obwakabaka egy'ensangi gino zino ogiraba otya? Olina ky'ogyogerako? Ate gya Kabaka emisinde tegikyali gya Kabaka. Otyo? Ekyamazima bano batya kuti kutugamba emisinde gya Mayiga tugende ku misinde gya Mayiga tutuke. Naye nze nalinga nziruka naye kati emirundi ng'esatu. Sikyadduka wadde ne munkuuka sikyagenda kuba ekigendeerwanze kyakola ki? Kyambula. Tulinga abakuŋŋaanya sente zaffe era tutwalire bali abalyazaamaanyi balye sente zaabwe kati n'olwekyo nze nabivaako. Njagala Mayiga akuŋŋaanya efamire ye nebye Nsereka akuŋŋaanya efamire ze abamuki bonna nga bwe bali awo ku CBS bwe bawagira ebyabalyazaamaanyi yo Mayiga ng'akyazizza mu kuwuga
akyaziza naye seguna batudde wali abakuutira akadingiri mu Buganda. Ekyamazima abasajja bali mu kutulyaza amaanya kulyaza amaanya buli kaseera. Wesooka webuuze emisinde gye tudduka buli kaseera n'okutugujiza emizijozi nga Kabaka taliiwo, sente ze bakuŋŋanya ziraga wa? Mufunze tulinga abaddukira mayiga bali bayinamu akakodyo kaabwe nti baagala babeerenga buli kaseera batukozesa ebyo ebintu nga Kabaka taliiwo. Tujje tumanyire nti Kabaka buli mukolo gwa Buganda Kabaka takola ki? Tabeerawo. Era kikkaatirize kiri nti Kabaka tetukyamulina. Ekyamazima singa tubadde tukyamulina kiki ekimugaana okujjanga naggulawo emisinde nga buli muntu yenna aba aze yeesunze alabe ku Kabaka we. Olumu tuba tetugenze nakudduka, tuba tugenze kulaba ku Kabaka katulawo taliiwo, kaliiyo kiki ekitutwala? Era batugamba mujje Kabaka yagenda okugigulawo, bwe tuba mu nkuuka nti mujje Kabaka agulewo mwaka maliriza tetumulabyeko. Omutesitesi bw'abanga atesetesize ekikulu abayimbi ne batajja, obutebe tebabukuba wano bulijjo ne babumenya nesibyesi etwelinga ebaliddamu okubiranga nti Kabaka agenda kubaayo n'atajja nga twasasudde, balina kutubbiza sente zaffe oba si kyo obutebe tujja bwonoonaebyo nga tonnamaliriza. Kalowoozo kikoowa abannayuganda abakyagenda mu misinde nga Kabaka taliimu? Anti kati abantu bonna ate tebasobola kutegeera ekyo ky'ogamba, naye bajja bizuula luvannyuma nnyo. Bo tosobola kuwakanira mukazi nti atalina lubuto oba lweyongera mu maaso, na bino ebya Buganda byeyongera mu maaso. Buli muntu kijja mukwatako, omwana yatugamba nti mujja kiwulira, mujja kiwulira. Kusiima taata. Alright. Mu bigambo bye njogedde mbagambye Mayiga ali mu kuteekateeka Baganda, ekifaananyi kyassensekere. Mayiga ekifaananyi kyeteekamu okubamanyiiza nti ewatali Ssaabasajja Kabaka ye Mayiga ye Kabaka aliwo, nti ne banaakeera ku makya ne babaga nti Ssaabasajja Kabaka akisizza omukono mu ngabo. Mayiga ekifaananyi kye kijja sigalawo nti kati ye Kabaka, era buli kimu asobola okukikola nga bw'alina okukikola nga Kabaka taliiwo. Ky'ova olaba yeeteekako ekitiibwa kya Kamala byonna, oba munfunye oba n'omunaategeera bulungi nnyo ebintu Mayiga by'akola kati. Kwe kubalaga nti mu butaliiwo bwa Ssaabasajja Kabaka, Mayiga buli kimu asobola okukikola mu Buganda, Kabaka teyeetaagisa. Muntuula Museveni ze yamugamba, ze batuddemu yamugamba gukola buli kimu ekisobola okulabisa n'okusobozesa okuba nti Abaganda tebajulira nti Kabaka takola ki? Taliiwo. Kati gwe Omuganda ali eyo ng'otudde ku lujjuliro olimu kulya matooke n'ennyama owoomero, ekifaananyi Mayiga kyasiiga mukama we Yesu yakimugamba kisiige. Buli wamu weefuutiikewo ng'akajonjo akakutte atunula n'awunzisa omutwe, Abaganda bajja kumanyiira nti Kabaka kati ne bw'aba tazze Mayiga buli kimu akimalanga. Kati lunaku lwe balijjo bbaga nti Ssaabasajja Kabaka munnange bizze bubi akisizza omukono mu ngabo, nga si kya bulijjo, si kya bulijjo, tekirina makulu nti era ne bw'abadde ng'abadde taliiwo, era buli kimu kibadde kitambula. Agezaako bbalaga nti Kabaka takyalina mugaso. Zino vidiyo mujja zijjayo, mujja zireeta muzizannye, ensi ejja kutegeera bye mbagamba. Nabagamba mulwo okutegeera ebigo bye mbagamba, naye ebimala n'ebivaayo ne mwemagazanga kamagujja akasibe ku ggaali ke batwala okuwakisa. Asiiga ekifaananyi nti Kabaka oba waali oba taliiwo, Mayiga ye Kamala byonna era buli kimu akimalanga. Akontrolinga abataka, akontrolinga abambejja, akontrolinga abalangira, akontrolinga olukiiko lwa Buganda, akontrolinga abaamasaza, akontrolinga abaamagombolola, abebyalo, bannabyabufuzi yababulira ekyokukola, yamanyaani asaanidde
natasani de songa ate nazikuno ejo tejali nga bilimo jabwa akabaka okubala ge kifana nye kitufu maiga yatuse nokuteeka omukolo gwe mbotongolo okutandika okulonda abakulu abataka bebika kitegeza achi ntikati nabataka yabavunanyizibwako chemba de temmanyi chengendo baga bamo chulize bulunji nyo enteekateeka y'omukulu omu alina enteekateeka egamba nti agenda na kweddiza obuyinza obulonda abataka awakana oliwaddembe okuwakana ng'okozesa omutwe gwo sikugaana era yagamba nga Mayiga alina obuyinza obusinga obw'abataka songa atabataka bwe Buganda era kibasazeewo tekiddibwamu Mayiga njagala kutegeeza abataka be bakamaabo nga tonnagenda ku lipootinga wa Ssaabasajja Kabaka kubanga abataka bano nkiddamu abataka bano bajjajjaffe abakulu abeerika bebakuuma entebe enkulu ey'Obwakabaka kati tosobola kugamba nti gw'obayinako obuyinza obubala ogenda balonda n'obbawa obiragiro tolinaako wadde w'osobola kutuuka mu bigere bya mutaka y'ensonga lwaki teri mutaka ate afuuka Katikkiro kubanga Katikkiro mukozi bukozi talina kika kyabazzukulu kyabalangira kyabambejja oba kyabakopi kyakulira naye omutaka akulira ekika kiramba ekyabazzukulu ba Buganda gwe Katikkiro okulira kikaki ndozo tegera wakati uwo gwe Katikkiro n'omutaka omutaka y'empaji obaze empaji enkulu okutuula entamu ennene obage masiga okutuula entamu ennene tolina kabere mukulu wa Kayozi okuba nti olaba nti akayozi katono tolina w'osobola mulinnyira mu bigere tekisoboka kyokola baganda tambula ng'Omuganda otandikira ku kitaawo nnyoko gye bamuzaala gye bazaala kitaawo jajja wa kitaawo jajja wa jajja wa jajja wa jajja wa jajja wa Kasolya ow'Omutuba ow'Essiga n'ofundikira ng'ogenze ewa jajja omukulu w'ekika lwaki tebagamba nti otambula ofundikira wa Mayiga oba wa Ssaabasajja Kabaka Mayiga nkubuuza n'abafere bamubali mmeeku kibaitu mutaka ne bwe tuba tulanya ffe nga bazzukulu bannambye basibuka mu bika eby'enjawulo nze bwe mba nga ndi mu kulanya nanya mbalirayo wa mutaka Mazige Mazige yanzigyawo n'antwala ate okundaga mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka nti ono muzzukulu wange so si Mayiga si Katikkiro mufunze Katikkiro limukomba box mu Buganda abataka bamaze okulya abalangira amaze okulya abambejja gw'oyoze bisigadde ekiwenjagala osooka katosola kuddira mukomba box mu Buganda atowa amateeka bannyinimu omutaka nnyinimu era batudde ne Ssaabasajja Kabaka ebyayo bateesa gw'otosobola bimanya olina kyeyitize niyolo okuba nti gw'oyagala okuteeka buli wamu ennyindo bwe buzibu bwo ngero wa kabano bw'abeerawo ayagala nnyo okuwuliza bitamukwatako nkubuuzizza gw'oba oli Muganda waawa atamanyi nti gwe Mayiga tolina wadde w'osobola kusonga ku mutaka ng'omusongamu olunwe kubanga tolina kika ky'okulira okulira ani
ndozo otege dobunene bw'omutaka kati toddirango busuuti obwawula ettaka lya Buganda kwegeraageranya na mutaka yenna kabe waakayuziko omanyi nti katono oba waakatikko oba waakinyomo toddanga wadde n'olunaku n'olumu toddanga mukwegeraageranya kumulangira na mumbejja yenna bana abasigadde baminisita b'osobola okwegeraageranya nabo naye omulangira omutaka tolina kubanga okubeera omulangira bakuzaala oli mulangira gwena bona otula mu ntebe emmengo n'ogaziya amagulu kumu n'okuteeka ennansana okula n'okuteeka ebusega ku round about ojja sigala nga bw'oli kubanga olina okumanya w'okoma okitegedde mukulu okumanya n'okumanyira ibaga byawufu gwe tokyagala kumanya wabula omanyira bumanyiizi era eddala kw'otuusizza ery'okumanyira kwekuweeta empisa ekkundi ate nakugamba dda mayiga noono kamu okuzanyire nga sinagenda mu kitabo oyogera nnyo naye nga sinakula kwogera nnyo kansoke nkuzanyire ennyini gw'oyagala okuyisaamu olugalo oba gwayisaamu olugalo infact kansoke kuzanyire kano abasinga obungi wiiki ewedde akantu kano nakazannya abamu temwakategeera njala mukategeera olwaleero kankabaddiremu mu Buganda omulangira yenna alindidde Namulondo bw'aba atudde mu ntebe yonna gy'aba atuddemu aba atudde mu kifaananyi kya kitaawe mu buliwo oba ne mbutabaawo nkidde mu mpulirize bulungi nabagambye eno vidiyo si y'abantu balina ndowooza mpewufu omulangira yenna bw'aba atudde naddala oyo alindidde Namulondo oba omulangira yenna ow'entumbwe za Kabaka ali mu Namulondo bw'aba atudde mu kifo aba atudde mu kifo kya kitaawe mu buliwo oba mutaliiwo ekikolwa kyonna kyokola ku mulangira oyo kuba kuvuula Ssaabasajja Kabaka oba kuvuula Kabaka yenna mu misinde egiwedde Mayiga wayise olugayi mu Ssaabasajja Kabaka n'otyoboola empologomento nawulirayo akavubuka nkali ku mutimbagano kembasagga naye olw'okuba si ky'abantu budde ate nga nkimanyi nti si Muganda n'ebuzaale bwe si Muganda saamuwa budde era nga bwe sitera kukola kubanga ensonga zino ze njogera si za buli kiyenje si za buli kiyenje kankabaddemu nkabazannyire mukategeere tukyalumbuye obulamu bugamba ki kansubire oli bulungi akantu kano saakategedde akantu kano saakategedde lwaki ono omwana baamugye mu ntebe ye ne bateekawo guno omuzi Mayiga nga akyusa omwana ajjawo omwana ateekawo abadde ajja omugwira okumuwaaki haaga amukutte bukwasi ku ttama njagala okumanya kiki kino omwana omulabu yatunula kakensa waffe tubadde tusaba otubuulireko kitegeeza ki mu miteekoteeko gy'okutuula mbagambye omulangira yenna bw'aba atudde aba atudde mu ntebe yaki mu kubaawo n'obutabaawo tosobola kuddira mulangira ng'atudde mu ntebe ya kitaawe n'omusitula n'oteekawo ensoole ezaaliwo ey'abatoolo ate nga nennyina si mukazi Muganda n'omugyawo gwo n'oteekawo ate ensoole ate nga gyemwagaleddewo singa musaanyawo Ssaabasajja Kabaka era kwe kuteekateeka kino ekikolwa kye wakola kya bujoozi nnyo kankabadde mukawulya bulungi nnyo empologoma ento yali etudde mu kifo kya kitaawe waayo weyina okutuula omusajja najja n'agijjawo n'ateekawo ensowole kati kankubuulire Mayiga mu buto bw'omulangira Richard Ssemakookiro bw'alimu aba atudde mu bigere bya kitaawe
wasajja tasobola kulirana Ssaabasajja Kabaka. Era mu lutuula lutuyita oluselwa okutuula Ssemakookiro y'alina okutuula okulirana kitaawe mu ntebe ye. Okujjako obutasoma n'okubeera nga muli basajja banya totegeera. Ssemakookiro aba atudde aba atudde mbigere bya kitaawe, wasajja tasobola kulabita ebigere bya mutebi. Ne babasumika wasajja tasobola kutuula ku lulusumika lusumika Ssemakookiro. Kanka badirem. Tuchalumbu yobula. Ngomwana atudde mu ntebe ya kitebulu onji. Kansubira oli bulungi. Akantu kana saka tegedde. Akantu kana saka tegedde. Lwaki ono mwana bamujje mu ntebe ye? Mayiga kenyini najja. Ne bateekawo guno omuzingi. Na mujjawo. Na musindika na debba. Ate n'oli bw'abadde ajja okumuwaaki. Haga. Amukutte bukwasi ku ttama. Njagala okumanya kiki kino. Kwa kakensa wafe Tuba... Maiga Tuna tuwasajja mukuru wa inebilevu Yazara n'okuzala mu myaka gye Ssemakookiro musingo obuvunaanyizibwa n'ekitiibwa. Ekyo njagadde kikujjukiza. David wasajja Apuli musajja omutoolo mu myaka gye Ssemakookiro likyali omulangira amusinga ekitiibwa n'obuvunaanyizibwa. Ekyo kyotamanyi toddangamu. Nga bw'omanyi nti obuteebuuza butambuza amazzi ekiro. Njala kuzanyira akatambi ka Richard Ssemakookiro ng'ayogera. Ng'atakutte kapapula, talina kyakoze kyonna, wabula n'enjogera yennyini gy'afulumyamu ebigambo. Kulaga ddala ono njopapula, ddala ono njobutambi bwa wasajja ng'ayogera, obulabula be nakana akawona omwana ojja tegeera. Mayiga kyatamanyi, wulira. Abana muyobera abana barunzi na muza batica bamwe abazadde bamwe mwino kubuza Katonda nagaizo mukoro mulungi Katonda bakume era bawe emikisa n'okuganja. Very precisely mu bigambo byayogera nga biri calculated tasukka bigambo ngera Ssaabasajja Kabaka watera okukola. Wawasajja akazindaalo ajja kubuulira akalo ne firinda byonna ajja bikubuulira kubanga si ye kyayita kiri ono akiri. Ebigambo byayogera bibale abijja mu kamwa bitono nnyo naggala okwogera kwa. Gendo le video zono musajja nga yogera David wasajja ajja kubuli ya ferinda na akalobyo nabi maliyo. Katusoke tugende wano. Katusoke ndowooza tudde wano katono nnyo. Ndowooza ne ku nsonga eyo njagadde ensonga ezo nzifundikirira awo ngendeko ate kuzitukwatako ffenna ng'abantu oluvannyuma nfundikira akatambi kano. Nja kufundikira nga mbasaamwe n'Abaganda buli omu gy'oli. Bw'oba oyagala enkyukakyuka mu Uganda nga musuubira temugendagenda mu kalulu, musooke mugobe mayige mmayingo nga n'ennaku gisimufungi. Bw'oba omanyi nti oyagala enkyukakyuka, amaaso gonna gateeke kwaka akabinja kage mmengo. Bw'oba oyagala Ssaabasajja Kabaka obulamu bwe bubeerebwo, sooka okwate Mayiga ku nkoona mukikole nga mmwe Abaganda. Temulinda Ssaabasajja Kabaka ali mbuwambe, talina midiya, talina kimuwambe nkiddamu. Kikakatako Omuganda yenna w'oli ayagala obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka abagamba nti we muligwa waligwa, yessaawa mugwe yabagweko. Sawa ya kunoonya musajja oyo by all means okumukola kongo obuyinza obulagira. Bwe mutakikola muli kyejjusa nga ffe aboogezi tubagambye ebyokukola nga muganyo bitegeera. Nga bwe mwakuba akabinjako mukatandiseo kati ebitundu 2.5 ku buli 10 wasigala ebitundu 7.5 nga biri mu Mayiga ne gurupu gye mbasomedde
Kuosanga mayiga mutwala ganyinga bo yagala tasa sala sajja kabaka tase gwanga Uganda. Bo tachikola nyogyusa emyaka jojonna ate bali kubuuza obuganda bwali busanyizibwa nga lesa basajja kabaka asikisomo kono munga banga bamukisizo mukono we bali wakola wochi. Bobo yagala change mu Buganda. Ngabo wali ogisubira. Amaanyi gateke ku mayiga sawa zino. Okutasa sawa sajja kabaka amaanyi gateke ku mayiga. N'akabinja kali mmengo. Nawo Omuganda wambi bwake ttaka. Ni wataba Omuganda muna kuyamba. Eyandi badde akuyamba musibe. Kati okutasa abantu bano bonna. Okutasa Semakookiro, okutasa basajja kabaka, okutasa Uganda, musoke mujje mayiga mmengo bunganda bukisimu fungize. Kola buli kyosobola okukola. Asobola okukola posta, asobola okulumba omusajja oyo, asobola okukola buli kimu, njala kubaza abazzukulu ba Buganda abatandise okukola ebiwandiiko eby'enjawulo nga mwemulugunya ku bufuge, obuwambe n'obuliisa maanyi mayiga bwakola ku Buganda. Abazzukulu ba Buganda batandise okubikola mbiko eby'enjawulo, mwe balinyo mubalire ddala. Kye simanyi nti oba ebiwandiiko byammwe ebirago kwemulugunya kwammwe byatuuka wa Ssaabasajja Kabaka, naye nga basinga obungi mbadde mbikoze. Nammwe basobola okukola posta nga zivumira mayiga, abayina amajja agenziriza, abasobola omulumba ku mikolo ssaawa kati yakwenunula. Nabagamba nti Obuganda jajjanga embogga be yansomesa nti Omuganda yenna ng'otaasa ddamula otaasa Obuganda, ekintu kyonna ky'okola tovunaanibwa musango. Akugamba nti okyobola Obuganda era ovuula Ssaabasajja Kabaka ng'otaasa Ssaabasajja Kabaka, tali kuvunaana musango okujjako okwebaza nga olunaku lutuuse ng'omutaasizza. Tebaya akugamba nti simanyi wakitiibwa gundi ab'ekitiibwa agala okutta Ssaabasajja Kabaka. Tebaya akugamba nti mumbejja gundi oyo mumbejja agala okutta Ssaabasajja Kabaka. Era nga afundikira mu kkoweno, ffenna tuli bantu tusobya. Naye ekituleetera okusobya be bantu abatukozesa ensobi. Awofundikiddewo mukama kuma bene kuma empologomento era omukwingirize. Ssaabasajja Kabaka wonna w'oli, ebigambo bye njogera ndivunaanyizibwako ng'omuntu era binkakatako byogera. Nga muzzukulu wa Buganda asoma ebyafaayo era alumirira Obuganda, mbyogera nga nze n'okunoonyereza kwenkola kukola nga nze kuwa Buganda, ate nasooka kubeera Muganda nga sinnafuuka Munnayuganda. Gwe atamanyi Buganda kye ki, ojja kulwawo ng'okyana abakwayoza. Kankujjukizamu katono mu ddakiika bbiri. Gavumenti efutubadde mu Buganda terina kintu n'eki kyayo kiddamu. Mpuliriza bulungi nnyo. Gavumenti efutubadde mu Buganda mu Uganda terina kintu kyayo n'eki mu Uganda mu Buganda. Byonna byali bya Buganda. Omungereza n'akola omuvuyo. Paliamenti wetudde wa Buganda. State House bbiri wezitudde za Buganda. Amakooti gonna agali mu Buganda amanene okuva ku mugombolo okutuuka ku disitulikiti gonna ga Buganda. Ebisa by'empiira byonna Nambole na Kibowa byonna bya Buganda. Wankulukuku ya Buganda, amasomero gonna Mmengo simanyaani gonna ga Buganda. N'ettaka University enkulu kwetudde ye Makerere ya Buganda. Kyambogo lya Buganda, Nakawa lya Buganda. Kiki mu seven ne gavumenti yammwe kye mulina? Nga n'amakolero gennyini agaakolebwa ejjinja, omwali amakolero agakola sukaali n'ebintu ebirala, ensimbi ezaagatandikawo zaali za Buganda. Obadde okimanyi nti industrial park y'ejjinja etandikawo? Gavumenti ya Buganda erina ebitundu 7 ku buli 10 mu 7 mwina ki? Mwina ki? Kiki ekiriwo kyemulina? Awo tuvuddewo. Mukoleremu kansabe obaka buno mbulope nga sinna bufundikira nyere kukira. Ssaabasajja Kabaka nsaba okuloopera obaka buno. Njero tusa omukisa guno okuloopera Ssaabasajja Kabaka. Nti mu bizinga byo mu masaza go naddala agali ku bizinga.
Saba sajja Kabaka, abazana bo abasinga obungi bonna Abaganda battiddwa era amataka gabajiddwako. Njalo kuwa abirukutegeeza nti Ssaabasajja Kabaka, waliwo abasajja abefudde Abaganda naye ng'ate abamu Baganda abakolagana abasajja batamanya ng'amba bajje Basserwajja Okota abasse Abaganda bonna obamala mbizinga ettaka ebalyeddiza. Ne basajja bo n'abazaalawo bonna abavubi ku bizinga ebisinga obungi bonna battibwa ne basuulibwa mu nnyanja Nalubaale ne babulwako n'obuziikiro. Omuntu akulembedde ekintu kino bamuyita Colonel Lutaaya naye yayita Musajja Muganda. Ono ayambye bitundu 9 ku buli 10 abasajja Abanyarwanda okusaanya abasajja abavubi Abaganda n'abakyala Abaganda okutwala amataka gonna okugeddiza era oligenda okuddayo ku bw'olubu lw'ekigere Mukama bw'anaaba ng'akkingiriza oyinza otutuukayo ne weewuunya abantu abaasinga ku bizinga ebyo omuli si Ssese, Buvuma n'ebirala. Batta abavubi ku maato ne babasuula mu nnyanja amataka bagabajjako kiro na misana ne babatta. Era we twogerera nti ebitundu 8 ku buli 10 bonna Abaganda ku bizinga ebyo battiddwa bijjuddeko basajja Banyarwanda. Kino ojja kufuna omuntu omusese anaasobola okutuusako obubaka buno ojja bufuna. Naye nze njagadde kuwabira kuluma kutukutegeeza bigambo bino nti ekiri mu bizinga okuli si Ssese, Buvuma ne wala kitokota si kisaanikire Abanyarwanda bagufudde mugano nga gwanswa okutta Abaganda nga tekuli wadde awondera. Awo tufundikidde. Tugenze ku mawulire agasave nange ndaga we dakiika 10 dakiika 18 tufuye wano. Njala soka tegeza bada Uganda mwenda jemuli nti mubade mwenda cha mutamanyika nsoka nchi bategeze. Uganda mazemi ya kajigenda mwesa tunga teina gutuita governor wa Bank of Uganda. Na inje raba tegeza chino mchuhuli de mwizo chuhuli lako buta chuhuli lako. Njala tegeza bada Uganda mwenda nti Yoweri yalonda governor wa Bank of Uganda na yenga tayamula angirida ate tusubula mbola bako watu wanda kubanga akora chilo. Governor Bank of Uganda mugumuta jia kutegira nze gomanyi ye mukuru Nandala Mafabi wa FDC eye najja na nkumbi nchidamu. Nandala Mafabi ye Governor Bank of Uganda omulonde mukyama yagamba Museveni saagala kunnangira mukyama nsi kutegira neze ngenda kukola emirimu gyange nkozesa auditing company yange wabula emirimu ngenda gikolanga kiro. Ila Nandala Mafabi abakozi mu Bank of Uganda olufuluma mu akawungezi Nandala Mafabi nga yingira ne audit company ye nga yingira akola kyetuyita internal external audit eza Bank of Uganda okuziba ebituli ku nsimbi eziyingira n'ezifuluma kifuula ndenge n'ezibbibwa zonna emirimu agikola kiro. I'm here to inform all Ugandans as we speak right now, hope nobody knows about that Museveni appointed Nandala Mafabi as the new governor of Bank of Uganda secretly. But Nandala Mafabi told Museveni that I don't want to be known publicly. I'll work secretly, but I'll be working at night with my auditing company to audit each and everything so that I do that work secretly. So, ladies and gentlemen, whatever messes you see in the economy, Nandala Mafabi is in charge of Bank of Uganda, but he works at night secretly. Zo mchitegedde bulungi nyo. Mchitegedde bulungi nyo. E na njagadde kibategeeze mujja kitegera na auditing company jukira mudafu yakola ko mu audit banka kati bintu byo kuchangi nsimbi abimanyi. Ila cho ovola bantu kati embali ya ina bu microfinance le mbali ina dozo almost 70% wananda da mafabi. Kati ne Bank of Uganda ya ko bibituli okujja okubala sente zibabye ekola biki byonna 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 naye nga tasobola kusayinika ku sente ziri kubanga bano baakuba sente ezaabwe zitambula mu saturation. Ekyo mukitegedde njagadde ensi nayo ekitegeere kiveewo. Ensonga endala, buno obubaka njala bugende mwena bannayuganda abali mu diaspora, abali mu ggwanga lya Canada n'abali mu European countries, njala muwulire bulungi nnyo. Wotuogere de sawa zino, baiye omunyarwanda monsi za Europe ne Canada
ngabanya Rwanda bano betolodde buli kampu yonna erimba na Uganda basaba obuddamu. Era nabo bajja banoonyanga banoonyi b'obuddamu. Niyo mulimu gwabwe kufuna information mumwe na kubawa butwa mpola mpola. Gomuna Uganda yenna anoonya obuddamu e Canada ne mu nsi za Europe mwegendereze nnyo kampu zijjuddemu Abanyarwanda. Bano bakozesa passport za Uganda. Baleta ibozi bozi mu kampu banoonyereza abantu ab'enkizo buli nsi mwebali. Mwegendereze nnyo. Muntu gw'otamanyi tumweyabiza. Sigala ku mulamu ogwakuleeta. Oli bw'akugamba nti owaayo va Uganda kyekyakuleeta mugeri kinyoko yandeeta wana sympathy. Mind your own business. Fa kubikwatako. Tomunyumiza nti ate nze najjabwe nti ate nze simendi wa people power simendi kiki nebizibu ndo. Bwe mutandika okunyuma ebiboozibozi bino buli ky'omugamba kirikoodinga mu mutwe. Jukira Abanyarwanda bano Museveni byasindika balina ba agenti baabwe mu migration department ezezensi. Buli ky'omugamba kyaweereza agenti oli ali migration oba lawyers. Kati ogenda otuuka mu interview nga ebintu byo tebitambula. Kumbe gwe kennyini weekuwaako olugambo buli kintu n'okiwaayo. Lwaki temusirisaako mwaza mmwe? Manyi munda babaana bali Canada abali mu abali mu Europe mwenna ne basaira mu seekers mu mpulira video zomujja ziraba musiriseko ku mwaza mmwe ekyakutwala okimanyi kiki ekikwete kuzuguza ku munnayuganda munno ombuli eboozibozi simeze najja wano okusoma ekola kibi bakubegane babuli abasajja bali mu migration nabali ne babuli abannaabo abanyarwanda bali mu system. Ogenda kumbe kufuwa nga application iti tuvuka. Application iti ita mbaga yuwezo kitu niku watagana. Kumbe oria wamuburi dadabu ni chimo chona kuwa mwagana nyo okuogere bidu mumu. Siti kachiche ichi kuogese hivya ama vyo. Katimba tegeziza. Olide wanajanga yugo Uganda nga alukuba mune alugira mune risoko. Nga takuburi debu vowe na mundo. Na kugamba mwenye Rwanda aburi na Muganda wutu. Omuhutu wabuli ya mwaga. Omunyanda kuta tegela singo uviye muhutu. Wala chila mwete mwuri na. Omunyarwanda singo uviye muhutu. Kupanga hivuli na mbantu. Omunyarwanda muhutu wabuli na mbantu. Tainanji. Afana gano mwaganda. Afana gano msoga. Afana gano mnyoro. Afana gano mtoro. Gwata sora afana gana yimuru gwara. Ono mwangu okulaba na nnyi de mulinga munoga fugogwa gwagundu munogwa gwachi mulinga go emulinga sosiji bana abawamba bayine embezi balingeza gonya we batusi abo bangwa kwa identify ne bwakubuzo ganti banti baba babigula nokubuga bayina hips oyo mukuba baba bawamba bangwa kwa identify kale bagenda bajja mu system kuba they are easy to be identified kati bakuletera muhutu bwe mufanaganya figa endabika endowoza n'entegera kubanga abahutu bantu nyo bimbasomesa bitegera simanyi. Abafutu bagwa mutulu bali abantu abantu group era omuntu asobola kubulira nga gulozo lina muntu muno kumbe ne munyarwanda so mutegere songa zino bulungi nyo sije namwe bagade mwebereremo abali mu kampu eyo za mukitegedde bulungi nyo all right abaganda mbali temule chemmanyi. Era na kino kyuka kino pere Ssaabasajja Kabaka n'okubadde baddeze ekono mu gabonna. Ssaabasajja Kabaka era asaba kukuluma kutu nti muteekateeka na mutayika wasanya kalu kya Sipiita Mayiga gyejja na HFL ekyapa mu ngalo. Butyo waliwo omulangira omu oli olulangira amanya nakiddeko omulangira omuyita Joseph. Yagenda mu kkooti n'awaba omusawo ng'awaabira Buganda Land Board ne Mmengo ng'awakanya Abaganda bawe ekyapa. Obobawe ekyapa ky'omungalo ekyali ekikyaliizi. Era omusango n'aguwangula bulungi nnyo. Kkooti n'egamba Mayiga taddamu kukola nteekateeka ya kugaba byapa mu ngalo. Tewakiwulirako mu mawulire wonna kebere ku TV omwami ono akyagaba ebyapa bino naye mwenna abafuna ebyapa bino kkooti yabigoba byonna bifute biriyo tebiri mu mateeka nkiddamu. The one priest Joseph open a case against the Buganda Land Board
and Mengo. Again, this is Chapa Mungalo. Prince Joseph won the case, and the court directed Mayiga and Buganda Land Board not again to issue any Chapa Mungalo. It is against the law. But Mayiga is still doing the same with Buganda Land Board, issuing the Chapa Mungalo. That is wrong. Chiri mateka techikirizibwa. Kati go Muganda aliyo simanyi ne Chapa Mungalo, which you ina chifu, yona bifute vikirizibwa. Mateka, umulangira Joseph ya kuangulo, musangogo. Mayigebe tuwe nabi hako nabi hachi yae, hachi fei. Chovola batasula biyo gira. Mute gede buru nji nyo. Ndoza, kamba tegeze mu ndaba zadde. Naba tegeze mu video yangi lwokutaano lwokusatu. Nti omuzadde yenna gy'oli ngogo zaala omwana ssemateeka wa Uganda akuvunaanyizibwa okuba nti omwana gw'omulina akuvunaanyizibwa era negamba nti Minister of Health talina buvunaanyizibwa ku mwana ogwoli obuvunaanyizibwa nti era omwana ne bw'aba alwadde tosobola kukubira Museveni wa Minister of Health ekigambe nti munyambeko omwana wange yalwadde tekisoboka era ne bw'afa gw'omweziikira gw'omanyi bw'ali ne bw'asula olw'okuba nti abasajja bano batambuza enteekateeka y'abagulumeeru eyokendeza omusaayi wa langi enzirugavu bagenda mu maaso n'okusibaga abaana bammwe. Kale gwe omuzadde amanyi omwana bw'asula ne bw'omukuziza okutuusaawo tokkiriza mwana wattu kugema mwana wo. Ebigambo bino byange bivunaanyizibwako nga ntaasa omusaayi gw'abaddugavu guli mu Uganda abategeera sikulaga na batategeera era gw'ategeera oli waddemba okulowooza byenjogera nti si bituufu naye ekiri atabala kikire nasigadde waka. Ngabo obeera ng'olina omwana wo n'alwala nga tolina gw'ogenda kukubira okujjako okukwata mundyanga n'oggyamu obuuma n'ojjanja omwana nawo. Togeza n'owaayo omwana bamujjanja oba bamujjanja bamukubye bamusibaze kwate genda oguleko omusango ku ssomero eryo oba ku Minister of Health kubanga obuvunaanyizibwa obusigala bubwo. Ekigendererwa kya Museveni kyakendeeza nnamba y'Abaganda bali mu Buganda yeddiza ettaka nga bw'akikoze mu bitundu Kayunga, omuli Luwero na Kaseke, Mubende, bitundu bya Sembabule, wayo nayo nayo neyo bibagenze bakola okendeza Abaganda kati bataddeyo banyalo ne bagenda okwe era mugenda kulaba kuno kulonda ku mugenda mukula mukenze Abaganda bagenda okujja nga biba parliament bakikira ebitundu byonna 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 99% bagenda kuba banyarwanda mu nteekateeka yaabwe. Kale gwali eyo kikakatako okwekuumisa. Omukulu ono yavuddeyo n'ayogera ebigambo bino nti bagenda ttogulako omusango olw'okuba twagaana abaana okugemebwa. Mukulu Daniel Kyabasinze ne mukwano gwa Dana Atwine muli baddembe mwebale nnyo abaana bagenze ku Twitter ne mugenda ku kibanja kya World Health Organization ne muwabirayo Dana Atwine njagala nolwe mudde mu kikole mugende ku Twitter handle ya World Health Organization. Mupostinge video yeyo, mutekeko ebiwandiika ebigamba nti omukyalo ono ye permanent secretary of Minister of Health. Wabula mufunze akuba abantu eddagala ettakkirizibwa mu mateeka ery'obutwa erya yellow fever era ng'agamba nti abantu bonna abatakkiriziganyiza na kwegema nabo bonna obufulumya eggwanga bagenda kusasuza $15,000. Mukulu Daniel Kyabasinze ebigambo bino byogedde njala kuddamu okugamba bw'oba oyagala lutalo nange ojja ddufuna mpaka ku lujjigwo ate nze sitiisibwatiisibwa. Bwemba njogera amazima ekyo kinoonyerezeeko kama kabazanyire bwe yagambye bwade kusaba poliisi ewe interest mwaba bade batambuza amawulire agakali matuufu kubanga okono n'eddagala n'okuleeta abantu okufa kubanga tebafunye eddagala poliisi yantuyambyeko ebabuuze gye bagye obakozesa ebayambeko okulondoola bye boogera obukakafu bwabwe. Mukulu okwambala galuni tekitegeeza nti gwe osinga mu Uganda oli musajja Muganda bw'oba totegeera lugero luli wakati wa Muganda na Munyarwanda ng'oyagala bange nti simanyi ogenda teekako private investigator investigating nga bwe nafunye information ekwatako ne famire yo. Mukulu oba oyagala otalo osobola okukuleetera mpaka mu kitanda kyo wakati ky'oba okola tuuze entwingiriyo n'omutwe guguteeke wansi. Nakugambye mugambe kula bwoba oyagala otalo osobola okukuleetera mpaka ku lujjulo mu kitanda kyo n'abaana bo gye basomera
kubanga singa buli mwana wa Muganda afa mweno season tusobola mukoletea ku lujiru naba nabo tumanyi basomera ne mukazi otumanyi ne nyoko tumanyi wasoma obusawo ne wasomera mu history wasoma political education wasoma bikibuli kimu omanyi baita Cold War. If you want to mess up with the Sambaganda, you are messing with the wrong people. Tumugenda kuta bantu bafete sirike. Omanya amazima eddagala mu kubabana babantu fu atujjo tisa tisa. Mbongera teka ko private investigator, investigating ngero ngiye ya jama oli akakatangana ku yeddagala ne family yange ne byayogedde. Nabijja wa nyoko. Ne wachitawo mugongo bavu. Kati wabu ya gana lutaro gendo mteko investigator. Aka sanke kakule miyo kumanyo kama review yanga toja weka netimuletene nganga gwe. Mkutandike kwa ya gana kuleta kumeza. Na kuwa COVID yoleta kuleta yellow fever. Goza wachono mwenye radasi ya yogende. Ila walese gwe chabasi gogo walese. Ato gendo kuogila ngona atiso ulinga ya aseka. Kubanga achima ya kusunde mutanuru. Muri kusaza muwa musoro muri demu wege demu kubempi oyamba demu omanyimu abasajja bambala bogalubindi mwetaniko okulabisa abantu abasigade mu debategeera e galubindi za amaaso nga omuntu ayina amaaso abali short sighted ne mwamu abagala mwambala galubindi zino okulabisa abali abantu mu ruwa bategira byatedda tatu mayita bambala galubindi bebategira kumbe galubindi zino muzambala nga amaaso gamwe mafu nga mwetaga kuteka ku lenzi zisika ebigambo bw'okulaba abantu ne kale ndufu ne angezi ndufu mutambulira kati gwe simanye la galubindi zino wazambala kutiisa abantu kubala abantu oli wakitibwa wasoma oba wazambala nga oli mulwadde temuddamu kutiisa tiisa abantu gundi gwe Danilo Chavasinze wagenze okwogera bigo lwaki dana atuino mukyalo munyarwanda ya sese nga gwoyogera omuganda kubanga you are talking bullshit against your fellow baganda. The mission is to eliminate baganda batwerezi baganda or to reduce their number. You are muganda and you are used. Lwaki yesija zina byogera yakusekeredde ulira kubade kusaba polisi ewe interest mwa abadde batambuza amawulire agatali matufu kubanga okono n'eddagala n'okuleeta abantu okufa kubanga nebafunye eddagala tiyambyeko ebabuuze gye bagye obakozesa ebayambeko okulondoola gye boogera obukakafu bwabwe ogamba musujja gwenkakata omunyalanda akutunudde kuba ye amanyimbisha bire bigera tugenda bitto okulya n'abalangira tekikufuula mulangira okusula mu garage tekikufuula motoka n'okubeera mu kiyumba ky'embizi tekikufuula mbizi kati guli mu kiyumba ky'embizi wefudde mbizi abaana b'otumanyi basomera mukazi otumanyi akolera maama otumumanyi kitaawe otumumanyi bw'oba oyagala kukuleetera naawe otuuka okukunoonyera mu ofiisi oddukemu tusobola okukikola mweyo Uganda eri fragile ogema abaana baba polisi obatte kubanga Buganda si Buganda timu Baganda bokka mulimu abaluvwala mulimu abadinka mulimu abateeso mulimu abachapadula mulimu bonna mu bakubye eddagala ojja genda osinika ebinyo okubo eddagala litto omwana omuchapadula omukusabira omukalamo jali mu polisi ajja kukuba amasasi kuba buli maawo ojja kulya ngonyoka nga emberenge ezizili mu gundi mu popcorn machine nga zisiridde gonzo okulaza tudiringa Baganda bokka ojja kuba omwana omusirikale eddagala afe ajja kuleta omulamu mpaka wamwe kabowa enamba hiyo bwaba yajichusiza ngenja kufuna endala enamba hiyo ano dani sempo gwa jitadde ku hiyo kalika sinisa wenye gwovoda olinganga uto okuji mulumbe ojja kuba omwana w'omuntu eddagala agenda kunoonya kuba ennyodo ku mutwe gwaba mu balire basoba bali mukubi gwota mugebye negoze bakuwadde musimanyi biki gwe private investigator mutekeko kuba kitegedde ngogera kikola akasake kakulemye okumanya okamala ebyatoleeta bwate mulete nganga eyakuwa omulimu 7 yadde mwatakati gwayambalandawo erimu ebituli okuba muli minister of health mbwogezeeko
Nebo gamene nebe chusura nizijia kampaulu watuna chusura kuhunkula. Atenza nakulia mugeto. Mkuo ninga nkuburi ya chensura nchisusura. Mwonde telo utano ndukule tilakuluji. Zutono telulingi sivateke uli ingia. Bada me mfufufumu kama banga tugenze. Bage nukubu uzaniwe ya genzi tumusaje wa mututi. Chonchukue kwa zanyi na kubana baba ando. Obwana baba ntonjali uruma, tebusoma, tebulia, busajia watu utambula macha kumkuba, ni hivyo sitobu ina milimu mbukube idagara kwa mwana wane uli idagara. Ozena ingarabi, tugenda basa, okena sibani. Umwana umutu singa afanga mbukube poison. Watu ugena baga mbachi. Dani lo chava sinze genda hampola mugane private investigators me gota deka asede sede genda zigule mu pira ati musiba muloji mukwega danga genda zigule mu pira lime funa sirim otherwise oja kufira kwerere genda umanyiyo nenso lo kulumba ku ground woli ne kufuna kuzo kuna nenso so lo kufuna oja kuba mwana omuntu bantu batana ko kufa bagalumbu yatugamba ono ya wagira bakuba bantu daga oja kunonya wodukira ngato chansola kula bawo. E namba wangabi wajijieko. Silivi ya senyo dagei namba wajijieko. Kana chitakiti wajijieko. Nibu nofune damu eatelo. Nida sinika wanto bano kumu eri. Kumu emu emu tini. Bano nyenda bajo wani siza mokujo ngeda kosa ya mkazu. Hani ya mkazu ngeda jino unya. Wamana akura waka katuna bacha. Demokirizo kugenda kwa ange kuno. Tisinkana kuna korebalba kusatu. Sawa sija kuwa bili. Uliomu ye kume jari. Mukama wankumile. Mukama kuma sawa sija kuwa kuma Buganda. Lekwe zengezo na. Nazo zigende. Ogwange ngukozi sina chimanji bwa. Mwelaba. Yo, this is Bobby Wine. Straight from Uganda. Ewape Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe.